Vayo kati vayo. Aha, uwe watufu. Tuzima. Mububuka, nesonyiwa. Mva maso, vayo mlalo mnyanyami. Baliwa bano. Mukadde. Zala wanzenzala kitawu. Mpuliriza bulungi. Sijja kuliza saga kuliza twamanyira. Nyabo. Tambulo mvinyo. Njagala ontegere bulungi. Ekyuma kino kyoyagala ki treadmill. Ky'abantu abalina mukunda sinaabavubuka. Wabula ekyuma ekyandikugasiza kiri wali. Badde nsaba tugende ku kiri. Ky'abantu ng'abakadde nga mmwe. Wangi taata, kuga nze mukadde gw'esombyeyo okulaba. Nze mukadde w'kanisa ndowooza gw'omanyi. Muvubuka neesonyiwa. Eno wiiki ye Zirobwe nga mukaaga Disemba Zirobwe agenda kutokota waliyo meat festival ku Mulinza farm. Omanyi ebika by'ennyama bimeka bigenda okubeerayo. Biyitirivu. Omanyi ebikujjuka ebigenda okubaayo. Bw'olya ennyama bw'oddukamu bw'owuga bw'okola bw'oti. Nze ngende nga siri fiiti gwe tomanyira gwe. Tekako ekyuma. Maama. Nkugayisako ekyuma. Mukadde. Badde nsaba ontegeere bulungi. Wano ku Viga Sports World. Kyetufaako ennyo be bakirayanti baffe. Sandiyagadde ogende ku treadmill eno kuba tejja kukuyamba egenda kukukosa. Enkosi ndi mwana wa nyoka ndi mwana wa kitaawo ngenda byeteerako teekako ekyuma. Mama lwaki tompuliriza? Saagala kunkugaye teekako ekyuma. Teekako emisinde egisembayo okuba egya waggulu. Nyina okubeera fiiti ng'omanyira. Tuzimana abakyala teekako abakyala b'e Zirobwe amanyira gwondese wano ku Viga Sports World wano nze natandika okujja gwe nga tonnaba nakujja sirina kyuma kye balina kye simanyi balina buli ekyekuusa ku bya jimu balina zibayiki zitreadmill basima zi swimming pool bakola zisawuna bazimba buno obusaawe buli kimu kyuma kiri wano nga gw'omanyira mutonteerako ekyama sikyaniakajo tomanyira balina ebyuma ebya buli myaka abalwadde basukaali abalwadde b'emigongo ab'ebigere ebikonkanye n'ojugumooti tekako gwe tuzimana abakyala b'e Zirobwe tekako tuzimana abakyala b'e Zirobwe kikulemye kiwedde okuseetinga wanje kiwedde okuseetinga kino ki kyotaddeko ani gw'oteera mu kiro ani gw'oteeka mu speedi ya P1 teeka mu speedi esembayo obuwa ogenda funa obuzibu n'ennyama ye Zirobwe ekulemi ndi mwana wa nnyoko ndi mwana wa kitawo yongeza kale beera linnya nti yongeza kati gongane nti basooka bwe bati yongeza kyekyo kyenjagala olwonzija ngende vaayo kati vaayo uwe watuufu tuzima nage kasuke ddala